Mbalamusizzaako bannyabo ne bassebo abatuwuliriza eyo ku mikutu gyaffe gyonna. Amannya n'eddoboozi si mulala ye Lwamugye Uganda. Olwaleero nzize okusomesa eddagala erya Katawi era eddagala lino sijja kulonza, abasinga mulimanyi lwakuba nti gye tutambulira eyo tetufaayo kwetegereza bintu bino, naye nga bw'onoolaba ku kifaananyi ekiri ku puleyinga ku sikuriini yo ojja kutegeera nti ekintu kino ne waka olabika wakiryako dda naye nga obadde tomanyi migaso gyakyo. Kati olwaleero oli waakutegeera emigaso n'ebirungi ebiri mu kintu kino ky'olaba nga ejjinja oba mu kifaananyi kyo. Ekyo ky'olaba mu Luzungu amannya gaakyo bakayita eya potato. Eya potato nga nkumenyera mu nnimi zaffe eza wano, mu Lusoga bakayita essooma, bwe gabeera amangi ne bakayita amasooma, so nga mu Luganda bakayita ekkobe oba bwe gabeera amangi ne bagayita amakobe. Kati ojja kusanga ne mu Lunyankole nga bakayita itugu. Kati leero eya apple gye tuzze okutegeera emigaso gyayo na birungi ki ebigirimu. Ekisooka amakobe oba eya apple kyakulya kirungi eri abantu nti bw'okirya kigoba enjala, kigoba obukoowu mu mubiri, okutta bulungi n'ofuna amaanyi. Ekyokubiri kiri nti amakobe oba amasooma oba eya apple likola bulungi ku maaso. Abantu ennaku zino amaaso gaffe galiku ebifu olw'okusinziira ku ndya embi gye tulya ne twerabira abantu edda ebintu bye baalyanga nga eya apple. Amaaso abamu baba balabira wala, abamu kumpi. Kati okuggyawo disorders ezo zonna kyetaagisa omuntu okulya amasooma asobole okugobwa ekifu ku maaso. Amasooma malungi nnyo nti bw'oba ogalidde gakola ku ntambuza y'omusaayi oba enkuba y'omutima, gajjanjaba emitima, so gazibukula emisuwa mu ekyo kye tutegeeza. Amasooma malungi, gatambuza ku ntambula y'emmere bw'oba ogalidde. Ekyenda kiba kitambuza bulungi emmere mu lubuto. Amasooma gakozesebwa mu ngeri eri tradition, mu ngeri ey'obuwangwa nga tugalya. Katono nnyo nkunnyonnyolera ku ssooma lino. Likula bulungi era lirandira ku miti, ate bwe gaba tewali muti lyerandiza. Kale nga bwe likola buli kimu nga kirikola ku lwalyo nga lyeyimiridde, era bwe lityo bwe ligenda okukola mu bulamu bwo ng'olikozesezza n'olirya, lijja kukolera nga eddagala eddungi ennyo, eddagala ery'akatawi mu bulamu bwo. Tojja kulaba ku ndwadde ng'ez'omusujja, amasooma gajja kubikolako. Tojja kulaba ku ndwadde nga alusa kubanga alusa biba biwundu nga biri mu lubuto oba nga biri munda. Kati essooma lijjanjaba ekiwundu, buli kika kya kiwundu. So ggwe ne bw'oba ng'olya amasooma n'ofuna ekiwundu nga kiri wabweru ku mubiri, okuwona kwakyo kuli 99 sipiidi gye kiyinza okuwonerako, ku lw'okuba essooma lirimu ebirungo ebisobola okuwonya ebiwundu. Ne alusa awo oba ozigobye, omusujja oba ogugobye, endwadde nnyingi nnyo. Sijja kuzimalayo naye katukome awo olwaleero, tujja kuba tukomawo olunaku olulala nga tweyongera okwetegereza emigaso egya amasooma mu Luzungu kye tuyise eya apple, ate mu Luganda ne tugayita amakobe, mu Lunyankole ne tuyita ettungo. Mubeere bulungi, twesange mu viidiyo eddako.